kubera DJ, kubera producer, kukanika, kuzimba, kubera ngakola mu bya saloon, kubera ngasobola okukola ebyalani n'ebiringa ebyo. Tulina short courses, naddala mu holiday eno omwana asobola okuyiga okukola engatto, okuyiga okukola ebitabo, okuyiga okukola kando oba noni oba n'ebiringa ebyo. Kale nno mutuleetere abeeko ne kyakola mu biseera bino ebya holiday, aleme kutuula butuuzi oba basome computer. Tukubire essimu eriziyo 75 075 78 0758 075 075 78. Kale kantandikire ndowooza wano ku mawulire ag'omusajja ono bambi. Omwana ono bulijjo mubadde nga mumpulira, naddala abatera okuwulira interview ze ntera okukola nga bankyazizze wantu yonna ku bantu abampandiikira ennyimba, ye mwana omulenzi abadde amanyiddwa nga Success Busuulwa. Success Busuulwa bw'atyo abadde muwandiisi wa nnyimba nnyingi nnyo ennungi era ezifuuse hit. Bw'atyo yatugenzeeko ku lunaku lwadde kiro ekyakeseze olw'okubiri oluvannyuma lw'okufuna obuzibu mu lubuto. Success emyaka nga 10 emigiyise yafuna akabenje bwe yali ng'avuga piki, amagulu ne gamenyeka wabula n'alongoosebwa n'atekebwamu ebyuma. Oluvannyuma emyezi ng'esatu emabega yagenda ng'awulira atali bulungi n'asaba ebyuma ebyo babijjemu, wabula oluvannyuma lw'okubijjamu yasigala agamba nti olubuto lwasigala lumuluma. Era mu nnaku bbiri ze bamututte mu ddwaliro erubaga gye bamulongooseza. Bw'atyo Success okusinziira ku muganda we teyasobodde kuwona, okusinziira ku muganda we gwe twasanze gye twamuziise wano ekyengera. Bambi bw'atyo agamba nti baali bamulongoosa naye n'asigala ng'alina obulumi. Mulongoosa kwa bamulongoosa kumanyaako. Bamulongoosa okugulu okumu ne kuwona kubanga bamuggyamu obuuma wagulu ogwakwa akisiden mwasigalamu obuuma nga bumusala muno bwemuti tasobola kuyimirira kumala dakiika ago abiri. Kati kyeyakola bamulongoosa nengamba ebyomusalazigemubiuma bamuggyamu kati kakonokugulu lwe bamulongoosa olwonogono kati lwamala omulongoosa okugulu okutatereera okumukwaga kibi nnyo nti ssente ze zabadde akolera mu poliisi gy'abadde yafuna projekiti ekwatagana ku bantu aba bulijjo ne communities abadde tazifunye, wabula nga zino ze zibadde zigenzi ino omuyambako mu ddwaliro. Kyokka agamba nti bweyabadde agenda okufa yasoose n'agobawo abantu nti bagende beebake ajja kuba bulungi. Ku makya ga leero nga bukya yafudde leero essaawa nga 10:45 ekitegeka nga bukya ne bankubira ne baŋŋamba nti mwana Success kwaliwo alina sister afaali e Japan yasoose okunkubirwa ku WhatsApp ngu Success afunye. Nembuuzabuuza kati waliwo wano waliwo abayindi bana abatoototo simanyi taifa waliwo ne beeyita Neza ebaamusuzeeko ebaamubaddeko kati ogenda okutatuukako ne bagamba mwana Neza agambye n'ogamba Success aŋŋambye essaawa nga 10:00 n'aŋŋamba nti mwana totya nnyo ogenda weebake naye ng'omanyi baamuleeta 2 days back nga tuyana akaaba olubuto lumuluma kati bagamba bakakyakamwabiikidde mu lwoke bayita akaggulu bakaki era munaatugese abadde avaamu omusaayi abadde akaaba mwana amagulu gabajja kunzita amagulu gajja kunzita naye ebyenjwale katisige gamuse kati akakantu kugamba from nowhere kyomulaba waliwo ne social media bempulidde nga bagamba simanyi butwa naye bambi sinontutu kati nze ndi muto abadde ne baganda baffe tuli abaana nga 13 oba 14 nenze abadde asinga okubakyaliibwe mwana kati obaki oba kakyaka kagize kati anyway waliwo ripoti ya dokita. Success yadde nga waafiiridde
abadde yafunayo awadi emu yoka mu 2014 ngeyo muwandisa asinze awandise nyimba nyingi nyo ezikoze hiti yadenga abayimbi abamu ate mwana tubabadde tebagala kukkiriza nti yabazi wandise era olumu ng'alwanagana nabo ng'omuyimbi abatayagala ayogere nti nti success yawandika ennyimba oluyimba olwo ye yawandika oluyimba lwa Butterfly olwa Nameless ow'e Kenya ye yawandika oluyimba lwa Bolaba Mweskedibo olwa Juliana Kanyomozi ye yawandika Gold Digger olwa Jackie Chandiru ye yawandika Fire Tonight olwa Rema Namakula ye yawandika Awenkugamba olwa Leila Kayondo ye yawandika Bwoba Sexy olwa Grace Nakimera ye yawandika Tena Tuko olwa DJ Shiru ne All Stars ye yawandika Maziga olwa Fina Mugerwa yawandika Obulamu Tebuli olwa Sara Musai Muto yawandika Love Wetu olwa Commando no Wafe yawandika Yambu olwa Tafu B Kenkututte olwa Light Nambiru Ladies Night olwa DJ Shiru ne All Stars Never Be the Same olwa Jackie Chandiru Amazing olwa Leila Kayondo Mchidongo Twe Kansa olwa Wafagio Zigizago olwa Gisneke yawandika ne eno jenina nonyonyi muzinge ezange kenyini era success abadde ngali talented nga bwaba kuwandikira ye kenyini asoka nakuyimbira nawe n'ogenda n'owuliriza n'oyimba Success mukama muwe chumulo echemirembe.